so mu Katonda siri mu kusaaga kubanga kyonna kyendi abadde Katonda. Bane mumunkubireko mu ngalo ez'amaanyi buno obulamu bwe nnina. Katonda yekka mukubire engalo ez'amaanyi mu linnya lya Yesu. Nja kusabira essala mu Independence Night gye sisabangako. Kubanga Mukama yampa omukisa omulala nkomewo nkusabire. Eno Independence Night nze nyina obukakafu ndisandi gibaddemu. Kubanga gwe nali naye mu mmotoka nga batukuba amasasi tagenda gibaamu. Kati eno ngenda gibaamu nga sandi gibaddemu. Ekitegeeza nti eyaga nti agweddayo gwe jangu. Nze gwe yagamba okudda nyina omulimu mu bulamu bwo. Nze gwe yagamba okudda nina omulimo mu bulamu bwo. Bannange amasasi si mayinja. Tebageewoma si bifunfugu tebakikuba ne kikumuuka. No. Kye nalabako ne kye nawulira sirina muntu yenna mu nsi yonna gwe nkyagaliza. Taliyo. Era nze Katonda mumanyi mu ngeri ndala. Nafuna moment enkambwe ennyo etampana mukisa kusaba kintu kyonna. Saasaba kufa ate saasaba kuwona. Era nali mmanyi nafudde dda. Abaalaba ku mmotoka eyo ebifaananyi byayo poliisi yamala n'egijjayo n'egifuula ya lwatu. Buli mukutu gulina ebifaananyi gwe byakuba. Naye bw'otunula bw'oti ebituli ebyangu by'okubala nga tetumanyi oba muyiseemu abiri oba meka. Ebituli ebyangu by'okubala ebituli 12 ebituli 13 amasasi 13. Simanyi oba bwe baakuba eryasooka oba nasigala ndi ntya. Naye kimumanyi kyenzijukira nti mu mmotoka mwe nali nawuliranga abatukubise emmundu ekisingayo obunene mu nsi. Eri saawundi nali sigiwulirangako. Era saabala nti gali ameka. Era saamanya nti mponye. Ddoboozi lyangamba bugambe nti bagenze okyali mulamu vuga mugende mufuna obujjanjabi. Ebirowoozo byange oba binnimba byange siga nti omwoyo omutukuvu. N'ebirowoozo byange biŋŋamba nti abaatukuba amasasi oba balijja tumaze kuzimba Pentagon oba balijja ddi. Naye nyina ebirowoozo ebigamba nti waliwo abalijja ne batugamba nti be baatukuba amasasi era batugambe nti baagala kubasonyiwa kubanga bakitegeera nti Katonda mulamu. Akkiriza ekyo okubira Mukama engalo ez'amaanyi. Ate nga ne mmala mbategeera bonna era bonna mbasonyiwa. Ne mmala mbategeera bonna mba njagala ekibonerezo eki tebaddangamu okulumya abantu. Kubanga omuntu bw'aleko ebibi Katonda ekibibi ebibi byenkana. Agankwatako gaalyaga asatu. Naye Katonda w'ebyewuunyo n'atagaganya kuyingira munda. Nange bwe nawona simanyi bwe nawona. Naye mmanyi kimu kyokka nti waliwo omukono gwa Katonda ate Katonda ayina bye yayagala bikolebwe. Sirina bujulizi bwe ndifuna mu nsi bwenkana lunaku lwe ndawona masasi. Tebuliyo. 13 nga bagakomerera abantu 2 bokka.
poliisi nakati ekyanoonyereza talina gwe yakutte, naye ekirungi Katonda tebamwekwese. Naye yonna gye bali era bandaba nkyali mulamu, naye ebirowoozo byange nga beŋŋambe biŋŋamba nti olunaku lumu balijja mu kyaki ne bagamba twategeera nga waliwo Katonda, twagala kulokoka. Kandi ne baba talijja wano balokokere eyo gye bali, kubanga babalokoka kyekirabo kisinga. Baba tebagenda kuteega bantu balala. Kye nnawulira saagala muntu yenna kukituukako, saagala. Ndi mugumu naye mbeera awo ne mbaluka okuva ewatali bwe nzijukira Richard, naye ne ŋŋuma. Soma ennyiriri zino ne zinzizaamu amaanyi. Katonda n'agamba Joshua nti mwakakaabira ennaku 30 kati mulekere awo, bano abaasigalawo gw'olina obatwala obatuusi, tojja batuusiza mu maziga. So abaana ba Richard tebalibonaabona nga nkyali mulamu, naye ate n'ekkanisa eno tegenda kubonaabona nga nkyali mulamu mu linnya lya Yesu. Nja kukowoola nga Katonda eyantaasa akutaase. Era gwawuliriza ng'oli ku Soloti FM, ng'oli ku Soloti TV, jangu mu kusaba kwa Independence Night ng'okimanyi nti omusajja agenda okuweereza mu maaso g'omu ku bangi abagenda okuweereza yandibadde yafanga 2 January. Kubanga Richard twamuziikanga 3. Kuno omwaka gwenjogerako byenjogerako si byadda. Twamuziikanga 5 wamma lwali lwakutaano. Munda mubaddemu ennaku 3 ezaali ziyiseewo nga batukubya amasasi. 3 weevudde awo. Ate bwe nkusabira mba sisaaga, kubanga nze yakulanga tuwaliwo bantu bange bendaba. Okuba nti Katonda akutuusa ku ddaala ng'eriyo omuntu ayogera nti ndi kufiira bwe kuli bakufa, era ne kituuka n'akituukiriza. Ekyo tokiyita kya buntu, kubanga si kyangu, kya bwa Katonda bwokka. Olinaga nti gwe nze nkulira mu musaayi, oli mukwano gwange, oli muganda wange, olina ebintu binene bye weetissa, waliwo by'oteeka okukola Mukama ne bye yakuyita okukola. Omuntu n'agifuula ssala ye n'agamba taagala afiire Somalia, taagala afiire Congo, taagala afiire, wataagala bannumbe nga taliiwo. Abaana be nga bakimanyi, bakadde b'ekkanisa nga bakimanyi, mikwano gyaffe nga bakimanyi. Ng'olaba yeetalaatala bonna nga mu nkuŋŋaana nga ye atambula amanyi nti wonkubira yasooka. Mattu n'akituukiriza. Ekyo kiba kisa. Era bwe nkusabira tobitwalanga nga byakusaaga. Newankubadde ng'entandikwa y'obulamu bwange yali mbi, naye nzikiriza nti enkomerero si bwefaanana.